Chadachi katikiru wa Buganda Charles Peter Maiga ayogede kubijambi ya ibiaji emasaka na ayogede ne kusonga ya segiri ya Muhammad ne Alan Sewanya na The Buzz UG kwa tishareko laba ntikutusa kwa updates zona mu entertainment, current events, ne sports ilagwe atanaba kusubscribinga ngena kujukiza nsubscribinga onigene kukadeka notification osawoluku wango funa updates zona. Katikiru wa Buganda Charles Peter Maiga ya sinzide wali yeri kuchach ye chitovu masaka uyabadenga celebratinga Christmas ila na ayogede kusonga ya ibiaji yali emasaka. Agamanti esawa zino nokutuusa olunaku olwaleero reports entufu tezifulumanga ku bijambi ebyali e Masaka bannayuganda bakyebuuza ekigendererwa lwaki abazigu balumbanga bannamasaka ne babatematema era ebibuzo bikyali bingi ye katikkiro wa Buganda Charles Peter Maiga era ayogedde ne kusonga ya Segirinya Muhammad ne Alan Sewanyana nga mukimanyi nti bebamu ku basuspects abakwatibwa nga kigambibwa nti bebamu ku bantu abasposaringa ebijambia ebyali bigenda maso e Masaka era yesonga lwaki bali mukomera wabula gamanti chewu nyisokulaba nti Segirinya Muhammad ne Alan Sewanyana tebawe bwa bail agamanti omuntu omusango bwe guna musinga lwaki obato muwa bail bwe mba mukyakola okunonyereza omuntu abayi no kuwebwa bail na esawa zino baloya bakoze kisoboka aba Segirinya Muhammad ne Alan Sewanyana okulaba nti ba client bawe bafuna bail naye koti ekyaganye kuba wa bail ngabo mukimanyi nti Segirinya Muhammad embera jalimu yetaga obujanjabi obwenjawulo era yesonga lwaki baloya bakola ekisoko kulaba nti ono awebwa bail asobola kubanga afuna obujanjabi obwenjawulo naye ate koti ekyaganye okulaba nti bano baba wa bail era yesonga lwaki katikiro wa Buganda yavude na gamanti baino kulaba nti bakola ekisoko kulaba nti Segirinya Muhammad ne Alan Sewanyana bawebwa bail. Away from that, katikulu wa Buganda yageza kukulaba nti alabula ebitongole bya security. Agamanti ebitongole bya security. Baino kulaba nti bakola emirimu gyabwe n'owegendereza. Agamanti sawa zino bali mukukwata abantu nga basinzira ku politics. Agamanti abantu abasinga esawa zino kwatibwa basinzira ku politics. Naye ate kibalemye okukwata abamenyi bamateeka naye ate bakwata abantu abatalina musango abali innocent olwensonga nti basupportinga political parties ezenjawulo oba basupportinga opposition ngabo kimanyi nti bannayuganda basinga bagamanti okukwatibwa kwa Segirinya Muhammad ne Alan Sewanyana basinzira kusonga za byabufuzi ngabo kimanyi nti bali mu kibiina ekikyasinze okuvuganya President Museveni ekikyasinze okuwa government ya President Museveni obuzibu ekibiina ekya National Unity Platform ekya Robert Center mu Kyagulanyi era yesonga lwaki bannayuganda basinga bagamanti okukwatibwa kwa Segirinya Muhammad ne Alan Sewanyana kwekusa kusonga za politics irabaga mantibano okubakwata bali bageza kulaba nti batekawo esonga lwaki baino kubakwata babasibire mu makomera irane baba ne baba jingirira ku emisango jo kulaba nti bebali emabega we bijambia ebyali emasaka wabula katikiro wa Buganda Charles Peter Maiga gamanti ebitongole bya security baina okola ekisoboka okulaba nti bakola emirimu gyabwe n'obwegendereza bakwate abamenyi bamateeka so si kukwata abantu olwesonga nti bali mu bibiina ebya politics ebivuganya government ya President Museveni. Oye katikiro wa Buganda Charles Peter Maiga agamba nti balina okulaba nti bakola emirimu gyabwe nga temuli kyekubiira nga tebatekinze part. So obwebwaka bwe bagezaako okulaba nti asindikira government ya President Museveni n'abamu ku bannayuganda agamba nti tulina okulaba nti twegendereza mu bintu ebimu bye tukola. Ye katikiro wa Buganda Charles Peter Maiga yasinzide wali ku church ye kitovu ngageza kulaba nti a celebrating Christmas wali eri e Masaka. The Buzz UG tukyali okulaba nti batusako updates zona mu entertainment, current events ne sports era gwe atanaba kusubscribinga onyigene kukadeka notification mwena abamaze kusubscribinga big up mwe bali nyokubanga mukyali ku The Buzz UG temuvako tukyaliwo.